Marvicom Studios. To the most caring man I have known, dear my Ilzim, thank you for choosing me. As we start this new journey together, I know I'm not the first person in your life, but I want to be the last person you ever loved and the only one who makes you feel loved to the core. You are worth so much more than you think. I want you to know that you are appreciated and loved so much. I love you for all that you are, all that you have been, and all that you will be. Thank you for making me a better woman, a wife, and a mother. For the first time in my life, I don't have to make an effort to be happy, for you always make me happy. I love you. Omukwano wankuba nze sirabangayo akwenkana ne wange gyensula njagala kuvayo nzijeyo gyosula walayi wanzita n'emmere yagana emmere newola apetaiti yambula njagala nkusanga omwagalwa ewasibula Koro walayi sebaka mama omutima guluma yangu ogukwateko walayi guluma omutima guyokya guyire ku mazzi guwole mama guyokya walayi biruma nga simoyirige mukwano gwabanjagala nze ndiwuze nna ebirungi gwababimba ebennina bibyo byonna mukwano gwabanjagala ebennina bibyo byonna nze birungi gwababimba njagala kuwika olumu gwe nobula nenkuba essimu ku essimu yogere mama mukwano wanzita simanyi kikusumbuwa tulinze nalayira nti ndibeera nawe tabula emyaka giyise kiseera kiyise mukwano gwayasumbuwa eno laavu neeruma nekunoonya gy'oli yonna maama n'obula emikwano n'entuma negikugamba ate negamba maama gibda mukwano yanguwa manye emikwano biruma